Kati bannayuganda mbabuuliramu abawagira bannabyabufuzi. Bw'oba owagira munnabyabufuzi, lekamu aganaakuzza. Kubanga ye is on payroll, is getting paid of what is doing. Naye bwe weebuuza osasulwa, naye oli mu kuvuma muganda wo, oli mu kuvuma mukyala wo. Kakati gashumba abadde gundi tamale mirundi abadde atambula n'endomola ya asidi, nga mwenna mumuvumira kontu eya pusi ne mutabani lwa kajiji. Bwe yabadde agenda ku mukolo guno yabagambye. Jeff, where are you? Microphone check. Yeah, one for sure. We can hear you. Microphone check. Check microphone. One, two. Coming to you live. We are live on your UBC, SDB, NS. My name is Jackie Kozora, and I'm humbly the VIP, the very improved peasants. All right, now, I'm a Tamale Mirundi. Tamale Mirundi, Tamale Mirundi. The real one. The real one. What the? Kakati bwe tukugamba wano nti va ku bannabyabufuzi, tegere ekintu kye tukugamba. Look at that. I was so disappointed. Tamale Mirundi bamu humiliating kyenkana ki. The guy was humiliated because si mutabani wa lwakajiji ye yasituse okugenda Tamale Mirundi jali. Ono Tamale Wankima Kazora atalina muziro ye yamusitudde n'amutwale wa mutabani lwakajiji atalina kasolya. That is being humiliated. Oyinza okulaba nti byonna Tamale Mirundi byabadde akola ku mutabani wa lwakajiji abadde alina okubikola, kakati naawe ng'osunda omutwe nga naawe ogamba nti kati ennyondo yagitadde waawo n'endomola ya asidi byabadde ludda. Baana mmwe mutuule wano musome muyige era mutegeere, temugenda kusigala kye kimu. Mugenda kumanya abantu bano, mujjukire n'okujjukira nti tulina kujja focus ku bano twetaase, kubanga b'eddembe lye tukaabira ne bye tulwanira balirina. They okay, batambula babakuuma. They have money, they have good cars, they are visiting good hospitals, their kids are attending good schools. Gwe ali mu kuvuma omuntu olwa Bobi Wine oba olwa Besigye oba olwa Museveni n'ababo bwe guli, kubanga bano bo tebavuma. Bano tebavuma, mmwe muvuma. Kyovola batubaleetera emisomo gino mutegeere, kubanga bano bo baagisoma kati ate tebaagala mmwe mugisome.